Nesimye nate okubera nawe mukadde kano we tukutusizako alipota embera y'obudde. Omwanjo zinze Lubega Michael. Akasana kati agenda maso n'okwememula bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Era bwe tutunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ggwanga lyaffe olwaleero. Biraganga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi obwengula bubadde bwetadde ekikakasa nti akasana kabadde kaakira ddala. Byo ebifaananyi ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa biraga Sserwandula Mpewo atudde mu bukiikakkono bwa ssemazinga wa Africa ku muddungu ery'omukalahale era asindika empewo enkalu okwolekera eggwanga lyaffe ekireeteddewo ekyeya kye tulina mu ggwanga lyaffe. Katunuulire ku mbeera y'obudde nga bwe tukisuubira mu biseera eby'okumakya. Tusuubira akasana okukeera okwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi era nga mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe n'ebitundu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale. Tusuubira akasana okukeera okwaka nga bwe kakubaakubamu. Embeera eno esuubirwa okukyuka era olw'eggulo tusuubira ebbuguma erya waggulu mu Kabaale okuweereza ddala Celsius 25. Yo mu bugwanjuba tusuubira nti ebbugumu lijja kubeera ku Celsius 30. Ate ekitundu ekyo ekiri mu Karamoja tusuubira ebbuguma okutuukira ddala ku Celsius 31. Byo ebitundu ebiriraanye olubalama lw'ennyanja Nalubaale tusuubira nti ebbugumu lijja kweza Celsius 28 era nga obudde tubusuubira okubeera obw'omukalwe. Bwe tutunuulira ku bibuga ebiri ku ssemazinga wa Africa, ekibuga Dhaka, Lagos ne Kigali, tusuubira namutikwa w'enkuba ng'alimu n'okubwatuka kw'eggulu. Kyokka ate byo ebibuga ebirala ebiri ku ssemazinga wa Africa, tusuubira nti akasana akajja kwememula era nga mu Johannesburg tusuubira ebbugumu erya waggulu okutuukira ddala ku Celsius 18 ekiraga nti obunyogovu bukyagenda maaso mu kibuga ekyo. Byo ebibuga ebiri emitala wa mayanja Mecca, Dubai ne London tusuubirayo pereketya w'omusana. Ate yo mu Moscow ne New Delhi tusuubira enkuba okutonya. Kyokka nga eneetonya mu New Delhi ejja kubanga erimu n'okumyansamyansa okw'eggulu. Ebyo bye tusobodde okwejjira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde nga tukolaganira wamu ne UBC TV n'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu okutuusaako embeera y'obudde.